Luka esura 14 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo olwatuuka Yesu bwe yayingira ku ssabbiiti mu nnyumba y'omukulu w'abafalisaayo omu okulya emmere ne bamulabiriza. Era laba waaliwo omuntu mu maaso ge eyali alwadde entumbi. Yesu n'addamu n'ayogera n'abayigiriza b'amateeka n'abafalisaayo ng'agamba nti kirungi okuwonyeza ku ssabbiiti nandi kisiweewaawo. Naye ne basirika. N'amukwatako n'amuwonya n'amusiibula. N'abagamba nti, ani ku mmwe alina endogo yiye oba ente ye bw'erigwa mu luzzi ataligiggyamu mangu ago ku lunaku olwa ssabbiiti? Ne batayinza kumuddamu ekyo. Yesu bwe yalaba abo abaayitibwa ku mbaga engeri gye beeroboza ebifo eby'oku mwanjo, n'abagerera olugero ng'agamba nti, omuntu bw'akuyitanga ku mbaga ey'obugole, totuulanga mu bifo bya ku mwanjo mpozi waleme okubaawo omulala akusinga ekitiibwa gw'ayise. N'oli eyabayisemu embi n'ajja n'akugamba nti segulira ono mu kifo, n'olyoka ogenda okutuula mu kifo eky'emabega ng'oswadde. Naye bw'oyitibwa ng'ogendanga n'otuula mu kifo eky'emabega, oli eyakuyise bw'ajja akugambe nti, mukwano gwange, sembera eno ku mwanjo, n'obeera n'ekitiibwa mu maaso gaabo bonna b'otudde nabo ku mmere. Kubanga buli muntu yenna eyeegulumiza alitoowazibwa, n'oyo eyeetoowaza aligulumizibwa. Era n'agamba n'oyo eyamuyise nti, bw'ofumbanga emmere ey'ekyemisana oba ey'ekyeggulo, toyitanga mikwano gyo gyokka, newankubadde baganda bo, newankubadde ab'ekika kyo, newankubadde baliraanwa abo abagagga, si kulwanga nabo bakuyita ne wabaawo okukusasula. Naye bw'ofumbanga embaga oyitanga abaavu n'abalema n'abawenyera n'abazibe b'amaaso, era oliweebwa omukisa kubanga tebalina kyakukusasula. Katonda alikusasulira mu kuzuukira kw'abatuukirivu. Awo omu ku abo abaali batudde awamu naye ku mmere bwe yawulira ebyo n'amugamba nti, alina omukisa aliriira emmere mu bwakabaka bwa Katonda. Naye Yesu n'amugamba nti, waaliwo omuntu eyafumba embaga ennene n'ayita bangi n'atuma omuddu we obudde obw'embaga nga butuuse okugamba bali abaayitibwa nti, mujje kubanga bimaze okutegekebwa. Bonna n'emmeeme emu ne batandika okwegayirira okusonyiyibwa. Owoolubereberye n'amugamba nti, nguza olusuku, kiŋŋwanidde okuyimuka okugenda okululaba, nkwegayiridde ensonyiwa. N'omulala n'agamba nti, nguza emigogo gy'engatto 5 ŋŋenda kugigezesa, nkwegayiridde ensonyiwa. N'omulala n'agamba nti, mpasizza omukazi, n'olwekyo siyinza kujja. Olwo nannyini nnyumba n'alyoka asunguwala n'agamba omuddu we nti, fuluma mangu ogende mu nguudo ne mu makubo g'ekibuga oleete wano abaavu n'abalema n'abazibe b'amaaso n'abawenyera. Omuddu n'agamba nti, mukama wange, ky'olagidde kikolebbwa, naye wakyaliyo ebifo. Mukama we n'agamba omuddu nti, fuluma ogende mu makubo ne mu bukubo obawalirize okuyingira ennyumba yange ejjule. Kubanga mbagamba nti, bali abaayitibwa tewali n'omu alirya ku mbaga yange. Awo ebibiina binene byali bigenda ne Yesu. N'akyuka n'abagamba nti, omuntu bw'anajjanga gye ndi n'atakyawa kitaawe ne nnyina ne mukazi we n'abaana be ne baganda be ne bannyina era n'obulamu bwe ye, tayinzenga kuba muyigirizwa wange. Buli ataasitulenga musaalaba gwe ye n'angoberera, tayinzenga kuba muyigirizwa wange. Kubanga ani ku mmwe bw'abanga ayagala okuzimba ennyumba atasooka kutuula n'abalirira eby'emirimu gyayo oba ng'alina eby'okugimala? Mpozi bw'abanga amaze okuteekawo omusingi n'atasobola kugimaliriza, bonna abalaba batandika okumusekerera nga bagamba nti, omuntu ono yatandika okuzimba n'atasobola kumaliriza. Oba kabaka ki bw'abanga agenda ku lutalo okulwana ne kabaka omulala atasooka kutuula n'ateesa, oba ng'ayinza n'abantu omutwalo ogumu okwaŋŋanga oli amulumba n'abantu emitwalo ebiri? Oba nga si bwe kityo, oli bw'aba akyali wala nnyo atuma ababaka n'asaba eby'okutabagana. Kale bwe kityo buli muntu yenna ku mmwe ateefiirizenga byonna by'ali nabyo, tayinzenga kuba muyigirizwa wange. Kale omunnyo mulungi, naye omunnyo bwe guliggwaamu ensa mulizzaamu ki? Tegusaanira nnimiro newankubadde obulungo, bagusuula bweru. Alina amatu ag'okuwulira awulire.